I'm going to go to the town. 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 I'm going to go to Ezo jenja ule liwo. Nebo ya manga nagula nga gawaswa. Itegeza naga nyinga gonga na matufu ni kagenda kumembe. Singa bali batu la ganti nina masanyalaze kagula kusendi na loba mugobe nini wabalu ndawa. Wabula tebatu ulida. Masanyalaze ukwata kwa sigundi namba. Yono ugenda bakuwa masanyalaze wona wona wovo sanzi. Tetumanyi watu luda wa mtuwa inakola chini. Tebatu te. Sisu milati waliwo mita. Kawansi wa unit yetu tango. Batu te kuli mita eli kwa kuko. Unit makumi ya abiri. Wezi doze mita ze batu te. Na yetu wa galaba tubuhulile. Olina kuma kumasanyala ze gasente meko mbula. Gugula abiri musango. Nekote na simanyo wa jinyiga. Katiko nga inti nina fete tokeni. Chechi. Ziba ndi badiba isamu. Ekizindalo ne batugamba bannange temukula masanyalaze waliwo amasanyalaze agali feke ne sikwafuna okumanyisibwa. Agala tudizibwe mita zaffe. Deno oluvannyuma tufune okusomesebwa. Ingizaamu. Tetulina we twawula nti wano wakyamu oba walamu. Kyokka omulowooza oludde ogamba nti ono yawulira amasanyalaze ate oyo temwagala bo baba baagala. Kitegeeza bo bennyini be bateze akakodyo kaabwe ne bantu baabwe nga baagala tubatuje museeta tete tuzirina. Kisusse. Because bokwata omuntu mbuchamu oyina omutrainga mu courts of law nange saagala bamenyi b'amateeka naye enkola gye mukola ffe situjagala lwa nsonga nti abantu mbalumia